tuve mukono chagwe abakiriza balabuddwa nti bakomye okwetwala nga abatuukirivu ennyo kubanga tewali w'atasobola kukemebwa ensonga lwaki ettemu obubbi enkwe obwenzi n'ebirala bitujja Katonda buli lukya. Bibadde mbigambo bya Deacon Martin Kigundu asindikiddwa Ssaabasumba mu kigo kya Lutikke Lubaga abadde mu kitambiro kya misa ekikulembeddwa mu Chancellor Busezekule lya Kampala Reverend Father Professor Pius Malise Ntumbwe mu Ekereziya ya Lutikko. Emirundi mingi ebikebo bino bijja mu mbeera ey'obwetaavu bwe tutyo ne tugwa mu katego k'omulabe ebikemo ebitusaba bintu bye tutasobola kutuukako naye biyita mu bintu ebituli okumpi mu mbeera mwe tutambulira. Soma ekisooka tuwulidde omusota nga gukema omukazi okulya ekibala ekyo Omukama kiyabagaana. Tusuubizibwa okufuna ebyobugagga, okufuna ebitiibwa, sitaani ekibi akisiiga akazigo okusobola okutusikiriza, okututwaliriza okukola ekyo kyayagala. Olwo ekituufu ne tukiraba ng'ate kikyamu. Ate ekikyamu ekyo ekitali kituufu mu maaso ga Katonda, wamu ate ne tukiraba nga ekituufu. Mu ngeri emu asabye abantu ba Katonda bakomye okwetega mu makubo g'omulabe sitaani era neyenyamira nnyo olw'obugwenyufu obweyongedde mu bantu ensangi zino. Bannabutambala beeyanzisa nnyo nnyini nsi Ssaabasajja Kabaka olw'okulengera ewala n'abatwalira enkola ya bulungi bwansi ow'omuggundu mu kitundu kyabwe kiboogeddeko nti ebayambye okwongera obuyonjo mu kitundu. Lokabwe Twahe bw'akulira eddwaliro lya gavumenti erya Bulo Health Center 3 agambye nti bulungi bwansi yayambye okumanyisa abantu okweyonja n'okukendeeza ku nsimbi zibadde basaasaanya mu malwaliro nga bijjanjaba endwadde ziva ku buligo. Lokabwe Twahe nga mu kaseera kano okola nga in charge wa Bulo Health Center 3 ebaza gavumenti ya Buganda okusingira ddala Kabaka waffe olw'okubeera nti ataddewo enteekateeka eno eya bulungi bwansi. Obutuufu bulungi bwansi enteekateeka esobola okutumbula obugagga mu maka g'abantu kubanga endwadde ezisinga ezikwata abantu ziva ku bukyafu. Mu mbeera eyo Sirimaani Kasule ssentebe wa bulungi bwansi mu ggombolola y'Ombulo agambye nti badde basomozebwa nnyo okunga abantu okwetaba mu bulungi bwansi naye obwakabaka bwe bwakulembeddemu abantu kwe kutegeera obukulu bw'ensonga eyo. Okwebaza Beene olw'enteekateeka eno gye yateekawo okubanga tukola bulungi bwansi okusobola okwebbulula mu ndwadde ze tuyinza okufuna mu bukyafu n'okubanga tukola obwegaso obw'awamu nga tukwatira mu nkola ya bulungi bwansi kubanga bulungi bwansi takoma ku bya buyonjo akwatagana ne ku byenfuna ne ku bintu ebisobola okuyamba abantu. Salon Kasozi John ssentebe wa bulungi bwansi mu ssaza lyonna Butambala agambye nti kaakano basimbudde era tewaliwo ssaza ligenda kubasinga mu nteekateeka y'okukola bulungi bwansi. Erinnya lya Salon Kasozi John nga nze ssentebe wa bulungi bwansi mu ssaza Butambala nsooka okwebaza IBN ekifo kye yatuwa ekyamazima nkakasa bannabutambala mwenna n'amasaza 18 nti leero nkutte kati ku mmanduso bwe kuba kutandika nsimbudde mbalayirira nti 2023 wano aganyaba ekikopo kiri eno waffe. Ebyamabatti agaba wejjere b'ekkalamujja gakukusiba bakungu mu gavumenti ne baminisita tebinnaggwa kaakano akakiiko ka palamenti akakola ku nsonga z'obwa pulezidenti aka presidential affairs olunaku lw'enkya kaakubeera mu kafubo na buli yenna akwatibwako ku nsonga nga baagala banyonnyola akana n'akataano. Omusasi waffe Edith Nabagereka y'abirina. Bino bikakasiddwa ssentebe w'akakiiko kano Jessica Ababiku era n'ategeeza nti ensinkano eno egendereddwamu okutangaazibwa ku byogerwa n'okusalira awamu amagezi okulaba nga ekizibu kino tekiddamu ng'era ono akakasizza nti ensinkano eno y'ejja okubawa ekiddako. Amabbatti gano agogerwako galina kuweebwa abawejjere mu bitundu Bikyalamoja ng'era gano gaali gabalirwamu obuwumbi bw'ensimbi 5 nga zino zaali zimu ku nsimbi Paalamenti ze yayisa mu mbalira y'ennyongereza eyali ey'obuwumbi 39. Kati Ababiku agamba olunaku lw'enkya ku bbalaza lwe bajja okumanya akana n'akataano. Yadde ensinkano eno eteekateeka okubaawo kino kizze mu kaseera ng'abaka ba Paalamenti abava mu bitundu Bikyalamoja baavaayo ne bategeeza nga bwe bamaliriza enteekateeka zonna ez'okujja Minisita Mary Gore Kitutu Obwesige newankubadde nga abamu ku babaka ba Paalamenti balabisenga abatagenda kuwagira nteekateeka eno. Omubaka wa Samia Bugwe
Central mu district ye Busia Dennis Nyangweso agamba bano bandisose kusaba mukama wawe speaker wa parliament nateeka wakachika akenjawulo kanonyereze ku nsonga eno n'oluvannyuma bamanyani omutuufu okujja mu bwesige kyebandi bandi basooka nakyo wano kwe kusaba speaker wa parliament okuteeka akachiko ka select committee tusoke tulabe obuzibu buno bwenkana butya mu ngeri yemu ombaka wa Shira municipality Ibrahim Semujunganda atutegezeza nti akyali na mwenkenyera okuwagira enteekateeka eno olw'abantu abakiwoomyemu omutwe. Mu baatuula awo kwotera Afirikana ne bagaja nati Museveni nga bwali minisita omubi. Bwayitewo ekiseera ate ne batuula ne bagaa tebalanku minisita mulungi nga ja nati Museveni. Kati abakaramuja abazibu nnyo okukola nabo bizinensi era nze tebansuubira. Njagala nnyo okusensalinga baminisita ba Museveni naye ng'akulembedde si mukaramuja. Oyina lisiti y'abantu abaagabana Amabbe eva kuno n'ekoma kuli. Ono bamulanga lwakuba nti yabayitanga nti muno ne gatuuse. Balete senchanga ya nabanyi yonze njyo kusoka nyinga teraji kulembede simu karamoja wanawa mkaramoja nolu papula wanzeno galu wabuze nyinga prime minister supervisor ne beneficiary ateno ononye kwa supervising ani wagani tosua kusensaringa wantubu na mulundi gumu kyo utandikile kuchitutu waa yu wansonyiwe kurashina na munana katunyeze munana CBS radio yobu jaja nze Edith Nabagirika Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe ly'okusaba kkooti okulonda omuntu akiikirira oyo alina obulemu ku bwongo nga munnamateeka n'olunnakibuuka musibwa nnyonnyola singa omuntu alina obulemu ku bwongo alemererwa okulonda omuntu ayinza okumuyambako okwasaganya ebintu bye kkooti bw'oba era ng'ogisabye ya dembe okulonda omuntu oyo olw'omuntu alina obulemu ku bwongo era singa kkooti eba eronze omuntu oyo kiba kitegeeza nti buli kyakola kyonna akikola ku lw'omuntu oli gwa representing alina obulemu ku bwongo Poliisi ye Kajjansi erabudde abavubuka abeenyigira mu bumenyi bw'amateeka abamu ne batuuka n'okuttibwa mu bubbi so nga basobola okwekolerera nti basanye bakikomye Bino byogeddwa akwanaganya poliisi n'omuntu wa bulijjo mu poliisi ye Kajjansi Mukombe Steven bw'abadde ayogerako ne bannakibiina eky'obwegassi ekya Eva Smart ye Kajjansi ekyatandikibwawo n'ekigendererwa eky'okusitula abakyala ng'emikolo gyabwe gibadde ku Gerardine Leisure Center agambye nti ebibiina nga bino biyambye nnyo okusitula obwongo bw'abantu okwekulaakulanya nti naye ekyewuunyisa kwe kulaba nti abavubuka bangi ebibiina by'obwegassi tebabyettanidde nga balowooza kuyinza mu nsawo z'abannaabwe Otuwa tu program security, security tandika na omu, personal security tandika na agwe. Olwale roka jansi yona, echimanya nti mulina che mulina okati. Katu, oina kuchiko controlling, ujo ndu kuchiko uma, kuwebi kemo vinji, abajinonya vanji, wali weru. Charity Nensima, senti wa ichibine chitaba chale cha Eva Smart ya agambi, nti echaba tandisa wa ichibina chaba chale icho, kwekwe wala aba chalo kulindanga ensimbi okuva mbami babwe kyagambye nti nacho kikyamu nnyo ku mulembe guno ogwa teknolojia balowooza ku bakyala kuba nze ng'omukulembeze nayagala nnyo kityayo abakyala bannanga bali wansi ng'enfuna yaabwe si ya mulembe biyamba kuba abakyala bwe babeera mu bibiina bwe bityo nga balina akasente tebajja kutusumbuwa nnyo kibeera kyangu kumugamba agenda mu kibiina weewole Abakyala abamu abeegattira mu kibiina ekyo babadde bannaabwe amagezi nti bave mu by'okusabirizanga babbaabwe naye beekolerere. Nze mukyala Naposa Betty ndi mu kibiina kya Eva Smart nsobola okuggyayo obusente bwe nsobola nti nja buzzaayo ne bunkolera ekyo. Nali siina nnyo kye nkola ne kati natandikawo. Abamu bamanyi bagamba omudaala nti kutundako bunyaanya buki naye ntundako ennyaanya ne nsuubuza ne ntundako bbiriŋŋanya. Kampuni y'essimu ya MTN eso mukago n'ekibuga kye Masaka ne beyamukolera awamu okuyonja ekibuga kya Ssaabasajja kye Masaka mu nkola ya bulungi bwansi Tom Sai Kayinja ya birina omukago guno gutekeddwa mu buwandiike
Erenda gani yokolera wamu wakati wa MTN n'ekibuga Masaka ekwasiddwa meya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja abadde n'omwami wa Ssaabasajja owessaza lye Buddu Pokino Jude Muleke nga enkwatagana eno ya MTN n'ekibuga Masaka yakumala omwaka mulamba nga MTN ekwatirako ekibuga Masaka mu kukola bulungi bwansi. Kitunzi wa MTN mu Buganda Patrick Tusima agambye nti mu nteekateeka eno MTN yeeyamye okuwaniriranga omulimu gwa bulungi bwansi era ewaddeyo ebitiyo 30 obuwuuba oba wheelbarrows 20 enje y'enzungu 50 reke zikunganya kasasiro 30 brashi enkumbi n'ebikozesebwa ebirala ku mukolo ogubadde ku tapu eya bulu mu LC eyamukudde mu nnyendo mu kibuga Masaka. Mbilese kutuyambeko umkutambuza obulungi omulimu gwaffe guno gwa bulungi bwansi. Na hiyo bintu ebyo birungi nyo bituyambako na inga ate walo message meya jajo kutuwa ikuatagana nyo kupebyo. Meya wa ekibuga Masaka Florence na Mayanja yebaziza nyo kampuni ya MTN bakwatagana n'ekibuga Masaka okulaba nti bayonje ekibuga mu nkola eya bulungi bwansi okumalawo obukyafu. Meya Florence na Mayanja agambye nti mu myezi 3 bagala okulaba nga bagobye obukyafu mu nnyendo. Fengaba kulembeze aba environment kwelo sis twagala okola nyendo mu myezi 3 nga tumuje mu kasasiro. Webale nyo msaswa fetom sanka enja. Meya w'ekibuga Jinja Kasolo Peter mwenyamivu olw'abatuuze abagezezza okulemesa kaweefube okulaakulanya ekibuga kyabwe ekyafu kyagambye nti kyafuuka kisekererwa. Kasolo ng'ayogerako ne Kyabbasa agambye nti mu kisanja kino ayagala okulaba ng'atuukiriza bye yasuubiza abalonzi omuli okuddaabiriza enguudo, okuyoola kasasiro obutabeera mu kibuga, okuzimba obutale, okuteeka amataala ku nguudo n'ebirala naye waliwo abagezaako okwekiika mu nteekateeka ze. Bwatyo akubiriza abalina ettaka eriri okumpi n'enguudo ezigenda okukolebwa mu kibuga ekyo bakkiriza enguudo zikolebwe ku lw'obulungi bw'ekibuga kyabwe ekyagaziyizibwa oluvannyuma lw'okusuumusibwa okuva ku ddaali lya munisipaali. Musajja gaitu buli kye ndikola n'amaanyi gange gonna n'agamalayo okusobola okubona kanti tuleeta development. Nina oluguudo lwe ndikukola mu Northern Division okuva emafubiro okubita eddogolo lye lufulume mu Irena Mulesa aye ndifunanga obuzibu nti abantu abasinga baali bazimbye amayumba mu bitundu ebibitamu oluguudo. Kasolo wagenzo kangula kudobozi nga buli olukya abalonzi mu kibuga ekyo bamulangira obutabatuusaako obuweereza ate nga basasula omusolo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabbasa Fama gakutuusibwako Modern Tea amajaani agajjudde obuwoomi n'eddekende nga buli anywedde ku kyayi waago asigala agatendereza. Modern Tea gali mu bika omuli aga vanilla, ntangawizi n'ekisubi era gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modern Tea your best choice nga baliwo mu neke Musa kindergarten and preschool ndejje kanaba essomero eriri ku musingi gw'ekiyisiramu ate nga basomesa bulungi ne Quran. Ngabali wamu ne pichi pichi TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okujifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era je yune okuva mu yuvrage ebanda. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'okusitula obuzito ekya Uganda Weightlifting Federation kizzeemu nate okulonda Salim Ssenkungu Musoke nga pulezidenti omujjo w'ekibiina ekyo ekisanja ekirala kya myaka 40. Ssenkungu Musoke kakano wakulemberamu omuzannyo guno okutuuka mu 2026 era okulonda okwo kubadde ku ofiisi za Uganda Olympics Committee e Lugogo mu Kampala. Ssenkungu akulembedde omuzannyo okuva mu 2013 wabula era yakola no yavunaanyizibwa mu kibiina ekyo ku mirimu egitali gimu nga kaakano emyaka gisoba 30 ng'aweereza mu muzannyo ogwo. Ono agenda kumyukibwa Wile Jagwe ku nsonga z'obukulembeze wa administration ate Rashid Lwega ye myukawe ku ludda olw'ebyekikugu. Henry Musubire ye muwanika, Sam Lubinga ye muwandiisi, Isa Kanda ye mwogezi w'ekibiina n'abalala. Okulonda kubadde kubirizibwa Sara Chelengat okuva mu National Council of Sports ate Beatrice Aikoru ye ssaabawandiisi wa Uganda Olympics Committee. Bannaffe agessaawa zino kangamalize mbufunze. Ebyamabatti gabawejjere bekalamojja agakkusibwa banene mu gavumenti tebinnaggwa akakiiko ka paalamenti akakola ku nsonga z'obwa pulezidenti aka Presidential Affairs Committee olunaku olw'enkya kakwevumba kafuba n'abo n'abakwatibwa ku nsonga ezo banyonyola akana n'akataano.
omulabizi we mukono ayakatuzibwa kitafe mukandonda Enos Kagodo Chito ye amyokolo butawera okukyusa embeera z'abaweereza b'ekkanisa mu bulabirizi obwo bebati baweereza omutonzi nga tebeemulugunya. Bannabutambala beyanzisa nnyo nnyini nsi Ssaabasajja Kabaka olw'okulengera wala n'abatwalira enkola ya bulungi bwansi w'omuggono mu kitundu kyabwe, bagambye nti ebayambye okwongera obuyonjo mu kitundu. Ne kampuni y'essimu ya MTN omukago n'ekibuga ky'e Masaka okwongera okukolera awamu okuyonja ekibuga kya Ssaabasajja kino mu nkola ya bulungi bwansi. Ge mawulire ag'essaawa zino mwebala okuwuliriza.